Mwasuze mutya baganda bange, mwasiibye mutya? Mbalamusizzaako mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Olwaleero nina akantu ke mbadde njagala oyisaawo mangu mangu n'okubategeeza. Bannange, teweesibanga ku muntu. Teweesibanga ku muntu mu bulamu bw'ensi eno. Omuntu yenna bw'abanga mu bulamu bwo, eh, time n'etuuka n'akugamba ayagala kuva mu bulamu bwo, oba time n'etuuka ng'olabira ddala tekigatta, muleke agende. Mukama waffe Katonda eyatutonda ayinayo entegeka ennungi for you. Ajja kuleeta n'omuntu oyo omutuufu, oba mukwano gwo, oba mukyala, oba bbaawo, oba ki. Mukama Katonda ajja kukuwaayo, ajja kuleeta omuntu ali better akudeservinga. Yes, so kamessage kange kemanjalo bagamba, teweesibanga ku muntu. Muntu muleke agende. Mukubo mwe yayitira okujja, bangi abalina balina okuyita, bajja okuyita mu kkubo eryo okujja gy'oli. Mukama waffe abakuumire.